mujoni wa 1975 omukulembeze wa Uganda ebiseera ebyo Alhaji Idi Amin Dada yakawangamula bwe yawera enkunamyo mu Uganda. Omanye ebiseera ebyo abakazi mu ggwanga lino baali bagufudde mugano nga gwanswa okwambala enkunamyo ezamanyibwa ennyo nga mini. Mu kwagala okuziyiza abakyala bano okukunamanga ekiro n'emisana, Idi Amin yateeka etteeka ng'agamba nti tekatanda omukyala yenna mu ggwanga lino lyali afuga okwambala mini, oba empale ez'ekisajja, oba ebiteeteeyi bya Maxi ebyabangako siriiti ezikoma mu mavivi. Abakyala ebiro ebyo naddala baalinanga ebisambi ebimyufu baalinanga omuze okwambala zi Maxi eza siriiti olwo nno ne bassa bannaabwe abasajja amabbabbanyi. Munnange teyakoma awo. Amin yayongerako nti omukyala teyalinanga kwambala kintu kyonna ekyambuka waggulu w'amaviivi ge yinkya essatu. Abakyala abaali mu gye ebiseera ebyo bewozaako nti bwana abagoba ku mpale kale baali banaayambala ki. Bw'ati Amin bo n'abakkiriza okwambala ziseruwale olwo nno ne babeera nga be bakyala bokka mu Uganda abakkirizibwa okwambala empale. Amin bw'atyo n'awera n'ebiviiri olwo abakyala ne basigala ku kubeera ku nnakyo era bakazi battu ne basoberwa ebyensusso. Owenviri enkulu, owemunye nene, owerisedene, bifanane njuba, mama nyabo. Yeye dia, nemola bankoze nakuzino, Tereza mwana wanyabo nzise. Kubango nyumire ngoye nkumu, mama owedine dene. Oyambala turesi jolina, mama baliwo bakira. Bwesi babu suti jolina gwe, Tereza baliwo bakira. Nebo ba mukubo, go bakira, nekumba genene, go bakira, nemokerezi enkuru, go bakira, nemokerezi enene, go bakira. Ofana nyanya be munye, Tereza fana nyanya be munye. Njagala nkugambe kyendowooza, mama tekangule pia, otekemu akaseke, omunywe ngozina, ngaze nkubajjita. Unyumirwa ebyafaayo, ebyawano, n'ebyawunaayira, ebya Buganda ne Bassekabaka ababula, abakulembeze ba Uganda abasooka, biki bye baakola, abaffe, lwaki baamaamulwako, kati nno, otuuse, subscribinga ku YouTube channel yaffe, twejjukanye, emboozi tebankadde.